Dennis Waiswa mnachibina chanupu kampeini ajikubye mukasoko zone mu Central Division ya Iganga ngawasoso wabayimbi abato. Asizi wa neye ya maufundi avu kemirimo na ukutumbule vyo ula mchitundu. Mala ife vajia vatuwala emulago ati wafakamela miti wafakela vungu. Tuwa tusorufu na vyo mevyo nga tuvisteme za kumpi ni ife. Olumaze kampeini bagezaako okuyisa ebivulo okwetooloola enguudo ez'enjawulo kyokka poliisi ne bataayiza ekidiridde kubadde kuba kwa ttiyaggaasi wakati mu kwezi oba nabo ne babuna emiwabo. Ate ye Rebecca Talikaza omukubavuganya ku kifo ky'ombaka omukyala Iganga asazeewo okwewala okuba enkungaana nga kampeyini azikola asomesa abalonzi emirimu gy'omumutwe, asomesa abakyala mu bitundu eby'enjawulo okutunga obugatto bw'abaana mu wuzi n'okubasomesa okukola ennoni eziyambisibwa amasomero. Ofuna ekidongi kirala wakiruka mu bugayito fairdit ebintu by'emikono tisinzira bizira ku bei. Aye ni bwatu de kumye itanu ayo otei saino bei ya bitu byali ku biwe fadi. Talika za government akola kino okuyamba abantu okujja mu bwavu na kubiriza abalonzi okulonda abakulembeze abaina kibagenda okubongerako. Omuntu waida naku wenusu olukumi abali kuongera kutemera kuitaka ayo omuntu waida naku wa amagezi mbaide nduza ntiyo no mukulembeze gobo ojenabu era mu biseera bino munoni obwongo obachi tweta brain power mu process eyo kutwala Uganda mu maiso. Ti kunonya muntu nani anumya ino kuchifanani, nani atambwire ino, kodi nani azike ino. Abamu kubaganyiddwa mu teekateeka eno bamusiimye era nti batandise n'okwenogera ku nnusu. Alina obulamu nze bwe mbaire neetaaga, bwe mbaire enoonya, mbuzwire mutalikaza. Kubanga muntu wa bikolwa. Yatuzza okuzza. Niife abakyala abandi bye tubaire tulikwenda. Twabanga tukozeeki? Tubifunye taire mu kwegamba capital eyemyaka n'emyaka paka kufa n'abaana babenga bona balikola ki bali ku capital ndaleyo. Ivan Wachibi yakusakidde gwe ku Bukedde TV.